Amina ma. East Engineering and Balimweza Labu Deba contractor bonaba webe minimum ja KCCA ebajikola mu ngeri ya gadibenga liye watu nalaira tisuwa kubaganya kuwebwa ya domno gwennusu na chidido mbaka Balimwezo ngali wamu ne ba engineer ba KCCA okulambula emyale gigenda maso nokukolebwa mu muluka gwe mutungo ne basanga nga mingi ku gye gitandise okubomoka wadde nga tekinnamalirizibwa ekitabudde Balimwezo n'abatabukira. Balimwezo era agamenti suwa kugumikiza ba kontrakta bonna ebyejo okwono na sente z'omuwi w'omusolo nga bakola gadibenga lye aina okulongoosa ekyo kyonna ekyonoonese mu mwaka ogumu aina okumaintaininga omwalo ogwo ajja kutukwasa mwaka gumu nga bumaze nga baze okuzimba ekitegeeza nti aina obuvunaanyizibwa okukola defects ezo eziba zirabise okumala omwaka mulamba alyoka gutukwase olwo tulyoke nga ffe ffennyini tugumaintaininga era nga entebe gye ntuddemu yeyina obuvunaanyizibwa okumaintaininga emyalo eno abatuuze baloopedde Balimwezo nga bwe waliwo abamu ku bannaabwe abatandise okuteeka obuyumba ku myalo egizimbibwa ekigenda okugiviirako okwonooneka. KCCA mbaleese abayinginiyazi okulabika nti batuyambe batugereko obunyumba obwo. Ulimo kubeera okumwala. Balimwezo ku nsonga eno alabudde abantu bonna bonna abagezaako okuteeka obuyumba buno okweddako nga KCCA etennatandika kubakwata. Karuna Kibuule, Deot TV, Amasukkulumu.